Wano mu Uganda ebyobufuzi bwe bitandika okubindabinda, buli muntu atandika okulowooza ekyokkola, era nga bangi kye basooka okulowoozaako kwe budde okwaboobwe. Embeera eno yeewalirizza ne bannakibiina kya byobufuzi ekya Jeema okuddukira e Mengo okusisinkana Katikkiro wa Buganda okumulambululira enteekateeka zaabwe eri Obwakabaka n'eggwanga lyonna. Tugabana n'Emengo era engeri gye tuli nti abasinga obulungi twakulira wano era tuli bantu basabasire Kabaka obumu obwa Afrika tujja kutubako okujagalamo obumu bwa Uganda. Obumu bwa Uganda tujja kutubako okujjako obumu obwa Buganda bwe buli. Tulowooza nti nno nnyingo eyo twetaaga okuddayo Uganda gy'etabikira ebitundu ebya Uganda era Mukama okujja kufaano ntandika okutandikwa. Tugenda kulambula ebitundu ebyo byonna ebyakola Uganda nga tulijja mu mikono gy'abafuzi b'amatwale mwaka 1962. Bano nga bakulembeddwamu Ssaabawandiisi w'ekibiina kyabwe Kateregga Muhammad bategeezezza Katikkiro nga bwe beeteeseteese obulungi okukulembera eggwanga lino era nga beeteefuteefu okukolagana obulungi n'Obwakabaka singa banaaba batuuse mu buyinza. Engeri gyetufunamu n'engeri twesaamu okubitubako si nsonga y'ebibeera obuwangwa bwaffe ebibeera emenya enzikiriza zaffe ez'eddiini. Twagala okusaba Ssebo Katikkiro okubeera nga ogenda maaso n'okulungamya naddala abazzukulu ba Buganda okubeera nga bamanya nti baliwaffe baweetakweka waliwo okuyitakola olw'empisa ezo ezaffe zetwakuliramu. Awange twagala okuweyamu ensonga ssemasonga eza Buganda ekibiina kyaffe ekyajasitulamu izikiririzaamu era mu ngeri yakyo mu bunafu bwakyo oba amaanyi gaakyo tubeera nga tuzisindika okulaba nti zituukirira. Kateregga yanjulidde Katikkiro envuumuulo z'abavubuka ekibiina kya Jeema be kimaze okuteekateeka abagenda okwesimbawo mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga lyonna. Kyokka bano Katikkiro mu kubaanukula asekeredde bannabyabufuzi abagufudde omulimu okugulirira abalonzi ng'agamba nti bano be bajje ebyobufuzi ku mulamwa. Weegomba bagagga mu byobufuzi. Weegomba bagagga. Ye ssente zibalina bazijjawo bagagga mu weegomba. Balina emisiri gy'emmwanyi giri ludda bagitulabe. Balina amakolero. Basuubula ki? Basuubula luddawo. Naye ng'olina na ssente mpitirivu alina ekkutiya. Alina ekkutiya. Nalabye ssente obuvangata obwa ssente ziriko n'ebiveera. Ssente empya mumanyi byobulungi. Oyagala kugenda kunyiriza ssente empya ziba zivudde luddawo eziriko ebiveera. Ebyo bye weegomba ku muvubuka owa Jeema. Olina byakufuzi kutuukiriza mu mukolo. Oyagala kino eky'okuyita onalebo. Oba olina ebiruubirirwa ebinagasa eggwanga. Katikkiro era bannakibiina kya Jeema naddala abavubuka abasibiridde entanda nti babaagala okutuuka gye bagenda bateekeddwa okukulembeza amazima n'obuntubulamu nti kubanga bino bye bivuddeko abakulembeze bonna okuva ku mulamwa. Nange bantwale basapaawo banyusapaawo nze kumulaba. Kati mpano wanafuna emundu agenda akitadde emundu eziba kajjanawo omulabe ekigolero emundu eno kikibadde otya. Omulala yali avuga ddaka n'asanga omutamiivu n'amutomera bwe yavaayo emundu yasooka okugwa baakwata mukwata yasiira mu kaduuku namunuuza omutwe omukyafu. So emundu simanyi nakonya oba agyetaaga amugamba okola bikolobero kivaanime kuwegendera. Kale munajje mu buvubuka naye omuntu gw'olaba nkyalimu ensa oba waawano oba weebweru abeere munyenyeyo mu lugendo lw'olumu ebyobufuzi
lwojja okutugasa ekiseera kituuse. Bakulidde emisana ate ge bagambye ge mazima. Tetwagala bannabyabufuzi baggwemu, abantu abaliko ebyobufuzi muggwemu essuubi olw'ebyo bye mulaba bimalamu essuubi birundi ebingi. Omanyi bw'oggwamu essuubi kaba kaweddemu. Abakasi omuganda gasita oggwamu essuubi kaba kaweddemu. Jema oba Justice Forum kye kimu ku bibiina ebigundiivu kati mu ggwanga era nga kirina omubaka mu paalamenti nga ne wetwogerera kiri mu kaweefube wakulaba nga kyongera okusimba emirandira mu ggwanga lyonna. Kibalizi John, Chris Semanu Musemakula, Beg Television.